ne kumane banga dene nyonyonyo baba deba tutegerera nga tetwetegerera gabaga mono tumwagala no tokalagana na inga tumanyirwa achi toina kolagana na ye soye nsonga jenjakala tongereko bachali bange Naja nene simbawe echa dolo njagalo bala galwachi onakulwa lero tuzemu echali echa dolo exactly Ngawe bili wano bwe byali echa dolo Ngatuina abakulembeza abenja ulabaga manji batu lwanirira era nga bitujja nebogera namwe bagama namwe mwerwane ko kitegeza namwe baba gamba bwo osobola kwesimbawo wesimbe wo Tichukweta kisa kubango lichari wani Tichukweta kisa kubango ine miyake meka Tichukweta kisa kubana sende meka Kasito imi lirako mazima Kwena vayo nenesi bawe chadondo Mumanye chari wo Abebibi nabili omuna agamba ha Kakati gwe Story choluwa chimina chine andi muna Uganda Nesonga zenyi mirako mzirabi Bie zenyi mbake bangali unambirabi Nyemi nzikirizikanya na mwe Wademuli babi nabilala Na yenze ndoza nti Uganda neno kusingi bibina kubanga manyi ekisinzo twaula bwe bugulupu gulupu obutono batuteeka mu netweka nganga tusikide mpalana ze tutatandika tomanyi kyabanyiza naye babagambe mwete mwina kolagana nabo kakati lwaki ndoza nti tuina okutunulira ekyali ekyaddondo ne tukiyigamu kubanga kiba kibi nnyo ekintu ne kibaawo nga kine ebyokuyiga ne mutakiyigamu Bakuze batugamba history repeats itself. Na enze ngamba stupid people repeat history. Wow, ensobi ekoleddwa mujiyigamu ne mugenda maso. Naddala nga kimwogera mukitegeeza. Bwene simba we chadondo. Ne wankubadde nga nze omu ku bayimbi abaagaana okutunda eggwanga mu tubonga naawe. Ne wankubadde nga nze nali omu ku bayimbi abayimirirangawo n'enyimirira n'abalwanizi b'eddembe bonna okuva mu birina eby'enjawulo baagaana okumpagira omanye omusango gwange gwali musango ki tuva mu kibiina kino. Naye si bonna kubanga baganda bange abadipi baavaayo ne batuwagira. Baganda banga bajema bajja ne batuwagira bonna bonna era nabagamba mazima nti bakyali bange nze size kukikirira kibiina nzize kukikirira ddoboozi lya muntu wa bulijjo kuba buli we mpita mu saluuni mu ghetto mu taxi park ku border stage bogera ekintu kimu banyigirizibwa twaba na Uganda nga tulina okimanya nti kagurupu k'abantu abatono ennyo be bakutte eggwanga bwe Beba tunakuwasa, beba tukomide mu mbeera eno. Onakulwa lero tuli abavubuka. Botunula mu Uganda tuli milioni ana. Naye bitundu kinana musambu mbasinga obukulu kyokka nange ekiseera bango omuvubuka. Kitegeeza mwana tuli bato nnyo. Kitegeeza tusobola okusalawo ggwanga kirya tugenda okubaamu. Ate ne tusalawo kati kuba tugenda kuba balamu ebbanga tena ku nsi eno. Abantu abatufuga balina emyaka mitono nnyo ku nsi eno. So tebalina tusalirawo kuba bwe bali emyaka gyaffe. Baagaana ab'emyaka ekinaana okubasalirawo ebiseera byabwe by'omu maaso. So munnange nga ne simbawo ekyaddondo. Bwe ne simbawo newankubadde nga twali tukkiriza mu nsonga zizimu. Newankubadde nga baali bamanyi nti bwe baleeta Kyagulanyi ne yeegatta ku balwanirizi b'eddembe abalala. Tujja kuba tufunye amaanyi kuba Kyagulanyi alina abakyali be bangi abalowooza nga ye nabo bajja connectinga ku kkoosi. Baagaana okiwulira. Abakulembeze baagaana okiwulira. Nze nali mmanyi nti obuyinza buli mu bantu era ne ŋŋenda mu bantu ne mbannyonnyola ne ŋŋamba baboyi kiri bwekiti ne bwekiti singa mumpa omukisa nja bakiikirira kuba nyinawo kano akabadi ne kano ne kano ate we mba munneesize nnyo ne wali eri tusobola otuukawo. Mukyagala baboyi abaana b'ekyaddondo ne basalawo ne banzija mu ghetto gye nali. Ne bampanike bango ne mvimba mpaka mu parliament. Bwe natuka mu parliament nasangayo nga bakyali bagala kwata mu constitution yaffe. Ne bagamba temutegera nze mpaka mu kyamwana ate nasangayo n'ababanda balala bazate bampuga basegona mumanye ekyaliwo ne tukuba bufala naye nabo batunyigamu. Kakati bwe byaliwo nze nali simanyi asumani basalirwa kubanga nali siri politician naye nga mabira ku TV era namulabanga bwe yali guild president we make ne nga mwana naye akyali mwana abamagezi nga babanye ewa baba wako wambuzi ewa wako abaani baluya luya baba wabayo basipiika atono kyali story kyono ono basalirwa naye mwendeza naye nga ndi ku distance Sibye
abatulwani ili abadokta besi jeba lukua goba segona nanda babasari wagenze iyo nenga babasari wa story nengo tunulia nemba nga mumatira na inga mumatiri leyo kubanga iya ya nabangomu ya e nenga ze mumatira so unida kakati munange oluma nange usaja nemundia nemundu alapaka na galama katimba ndiao nga nina galama mpoye babi tamanie sili ya nga jijieko mena nebanga mampuri ya ntiro yao aze ilo ya wange sinamu kubila kusimu kulu kutuka nga simani baso ili nga ngandi wakabio nchari ya ze kuna bandi nama kama elana mtu wangako nama kama kasu story cho obuze waze kuzukula nanga mpote edu na mpite rinya nama kama mani nama kama kumanyi bate kube nange nama kama nange kumanyi ate kumatia nama kama nange kumatia hati yao watuaja enkola gana era okuva ku olwo basema ne banyabo ne wankubadde ekyaddondo twali tetukolaganye ne bannange ne wankubadde ekyaddondo ekibiina kya FDC kyenjagala nnyo by the way era mbawanye ekitiibwa kuba mikwano gyange ne wankubadde baagana okumpagira omusango gwange gwali ki kuba nalisirwa FDC naye abaana aba FDC bampagira bo Nwa nkubade aba enale mukubana be enale munaba fata ne basaba akaluru ne baga mwana nze justi nkola ya muzeyi wa mwe ni mfu na imwe siba ina ko noma tena tuli bakutuka era ne bapagira ochegera na ba DP ne wa nkubade wali basimbye ku candidate na yate abakulembeze ngaba honale bompuga baba ne bachali banga balala bonna bonna na bavubuka ba UID baje ne bampagira Netuwangula echadondo akalulu ebitundu chinana kubuli chikumi NRM FDC nebibi nebidala bagabana 20% Nga bantu balonda omuntu owabulijjo webali bayitanga omuyaye webali bayitanga omudongo era betwali mu kampeini bwebityo bebagamanga nembagama zingenda kutuusa dogozi lya muntu owabulijjo so bwekyali bwekityo bwetwava mu kulonda era nagenda maaso nga mbagamba bannange biri okulonda kubaddewo naye bye twogera bwe tuba tubitegeeza twogera ebintu bye bimu era abantu baagala batulabe nga tuyimiridde wamu bwe tuba nga tulwanagana ate nga twogera kye kimu tubanga abayaayi tubanga bali ku business ate nga mukimanyi waliwo abali ku business ye mukimanyi so bwe twakyogera bwekityo ne tukkaanya mu kulwanira constitution twali muntu ki Omu wetu Netuwegata Era betuwaba mkulondo uku Wali wo ababaka wali bajeyo Mujukira betuwali Tuvuganya echadondo Nga nesindyeo ne Apollo Kantinti wa FDC Chifu kampeina wa Apollo Kantinti Bali mamweta Paulo Mwiru Nga ye campaigning manager wa Apollo Kantinti Ebya campaign yobimanyize simanyi bya politics bya kwevuma Era manyi nti waba kwagala nange baba banjagala. Ebyokwevuma nabiyiga ku bakamiriyo ne bebe kulu ne manya nti abantu balina okula eyolevu ne bagivaako. So bwe twavaayo ne ngamba onalebo mwiru mwana byokkirizamu nange byenzikiririzamu. Obadde onzalawo ekyaddondo tompagidde naye nze ndowooza naawe Uganda ekwetaaga. Era bwe yeesimbawo teyankubira simu. Nze namukubira ne mugamba mwiru nzija jinja kuwagira. Era nasingula eggye lyonna okuba ekyaddondo isi ne tugenda ejjinja kubanga manyi Uganda nene nnyo okusinga ebibiina byaffe Uganda nene nnyo okusinga naffe abantu mwe mutuwagira kubanga mwagala tutuuse ensonga yammwe bwe tufuuka bayaayi musobola otugoba ne muleeta abantu abalala kuba tuli bangi ne wano we tuli waliwo abasobola okukola kye tuli mukola era tubibagamba nzengezako bawalo nammwe mufuuke ngaffe so bwe twabeeyo nfina ne tukkiriziganya nti okwegataga amaanyi Era manyi twagalaga era ne mutuwagira era ne tuwangula sagala kwesa linya la president Museveni mwana manyi twalo yuna njagala mukowe mutegera tukole bya fenga abavubuka kuba kya tukolera tetali mu style za fe mutegera eh so ne tuwangula era ne tumalako bwe kyali bwe kyo ne tugenda ne bugiri candidate wa FDC Betty Muzanira nze erukunjiri sorry eh anti fana ngo jire ruko jire ruko jire ruko jire ruko jire ruko okay kali mulire mwana sonya wabane ruko rumo mwana ntika mugo style ko mwana ndigira na bavubuka banange kali mulira bwe twabawo ne tuzivuga paka ruko njiri
nzo kugenda ngeru kunjire rulinga bakusasuranga milioni 15 mana bodi jango kuwo mzikuruno na gamba deka muwa mafuta atengena na mtu alira amaja atengenda muwagira kuba kyalwanira kiyamba fe era ne tugenda erukunjiri ne twegata wamu ne tuwangula kubango kwegata gemani tetuage na kuwagira FDC tetuage na kuwagira mzania tetuage na kuwagira ensonga za imirirako ngabe kyali echa dondo tebawagira nze nga kyagulanyi bawagira nsonga ze nyimirirako kubanga ebinuma nabo bibi baluma so bwe kibe kibadde tubadde ne kyali waffe atutaasa ngabe wamanya tino basa liwa wali katibu polisi kito ngamba wetegera bwe twaveyo nga twali kukatuti ejinja njagala mungambe wemba ninde njagala mungkoti nge mungambe bobi olimba njagala kubaga mbebi ntu abantu ntu wabambi batu kola chi kubaga amba yes nga tumanyi nti wetuve yetu lomba bujiri ena nga tuina kansu wafendu gamba kati kansu ulao wado tutasa nga toli MP nga tuwaga tuongereke jinje dala uwanike bangu oje ngolagira bulagizo yomutene bakola chi Metusala wera tuwali tumanyi tugenda kujawa bujiri kuwagira chali wafe tutuwagira bibina tutuwagira dini tutuwagira gwanga tuwagira nsonga yes omulundi guno banafe ne bachuse ndobuza baina right kwati tubakaka na yengo musango basalirwa gwaina guli gumu bweguti kubanga siwa FDC omusango basalirwa gwaina kubanga siwa NRM menze ndoza simu sango Bwetuwa tunolide nsonga bachali bange tulina kugula wa maso netulaba netulaba nti tumaze emyaka 3 mwebiringa tuli mu mbere eno kubanga abatukulembera batufude nye nsenene zirwanira mu chupa nga zero maluma ne kola singa zonna bagenda zirya ekibiina kyonna ekikugamba nti kyonga kimu kigenda kutaasa Uganda kubonabona kuno kigenda batasaako obukulembeze bwa dictatorship kiba kikulimba nkidamu ekibiina ky'obufuzi kyonna ekikugamba nti kyonga kyo kimunga tekyegaseeko bannaakyo bala kyekigenda okutaasa Uganda baba bakulimba baba basuubuzi yes.